Abakulembeze Jinja okusinkana abasuubuzi kiddiridde entalo ezitaggwa ezibadde zifumbekedde mu katale era nga zizze zibeeramu n'okuyiwa musaayi. Abasuubuzi mu katale kano bazze balumiriza ababadde abakulembeze baabwe okutunda emidaala mu katale akapya akazimbwa gavumenti olw'obba abakadde abali mu katale kano nga tekannazimbwa ne batafuna midaala. Abantu bangi abali mu katale era abamu tebafuna midaala. Okuzaabuza abantu bagenda Bano naje buvuddeko bafumula abakulembeze bwabwe abaali bakulemberwa Jackson Kabuzi mu kwekalakasa kwe baalimu ku lwokutaano lwa wiiki ewedde nga bamuwakanya okusiba bannaabwe abaali bakaanira emidaala. RDC Gulume bw'atuuse mu katale ategeezezza nga bwe basazeewo ng'abakulembeze akatale okudda mikono gya Jinja Municipal Council era n'obukulembeze obubadde buddukanya katale babugobye mu katale. Babadde ayogerako ku nsonga eno meya w'ekibuga Jinja Alhaji Muhammad Baswale Kezala agambye nti akatale kano kalimu akakundika bannabyabufuzi abalese enjawukana mu basuubuzi bwe batyo ne batuuka n'okutunda emidaala. Nga kale beeraliikirira nti akatale kalimu abantu bangi abasukka mu 14 nti movement ejja kubanga enafuye ejja kubanga eruzinze. Kyendudde nga mbategeeza nti mu katale temuli byabufuzi bya bibiina wabula ekirimu be bantu abaanyaga emidaala gy'abantu ne bagitunda ate nga n'abamu ku bo bakulu nga beeyambisa akakiiko akabaddeko. Ivan Lubega yakusakidde guli lino ku Bukedde TV.